People power, LUP, everywhere. Samsoni abantu bekamugongo ati sakusula batumanyi batulya batumanyi batukola ki bwetutambula ebintu byaffe byonna Walakira alikola ki. Tamanyi muntu mukulu buli omuyita aba atuukira mu budde. Tetulonda kibiina, tulonda busobozi. Famire empalana zaabwe za famire tezitukwatako. Baati watalina kiddako yabba embombo. Yabba embombo n'enkoko. Yabba embombo za faaza. Yali ayizamu wakalulu. Tuli timu Walakira fafeka. Kati ekindazi okirya oba bajja sikibera? Ekindazi kirya ango. Tambula nakyo nga weekirya. Naye nga gw'omuziki mw'olini. Makandi, njagala kutegeeza Pulezidenti Kyagulanyi bwe yaleeta mu kibiina abamu baagala kumusuula. Odiyota omuntu ali kunaamanya n'omuwa ekaadi. Kati yo twagala tubalage kaadi si eronda. Naye bwe twagala tegeere nti yaleeta abalabe mu kibiina kyaffe abaagala okumusuula obusuuzi. Toyinza kubanga oyagala omuntu osimba kibiina n'oddira omuntu akwala ebyokunywa n'omuwa kaadi. Era tuli banyuvu nnyo. Ekibiina kyaffe bakigobye mu ggongolo ezo. Kati mwasazeewo okukola ki mmwe bannakalamu? Twasazeewo tugenda independent owaffe omwana w'abantu tugende n'oyo kaadi si eronda Katonda owaffe. Pulezidenti Kyagulanyi tukyamuli era tumwagala naye Katonda wa independent kuba yalina amaanyi oli asula busuzi kibiina. Ono ye mwana waffe ye waffe gwe tulina okuwa akalulu. Bamufutyanga kaadi naye tetwakitya. Tujja muwa akalulu mu buli ngeri yonna. Mr. Bwerufu Walakira Yunus. Lwaki mumusimbyewo ng'ekyalo? Mumusimbyewo ng'ekyalo. Baluge bamusondedde ssente? Bamusondedde ssente olw'ensonga eno gye tuliko olwaleero lwansonga tumwagala. N'amafuta ge tuvuze ge batuwadde twagabuddeko nga tuvuga amafuta gaffe olw'okwagala. So buli omu mwera omwana oyo akalulu otumbula ye kalamba Eh? Walakira. Ogenda teeka yaani? Leka kubayo kamu naawe. Owagira ani? Walakira. Lwaki? Kyankoledde. Walakira akoledde ki? Akoledde ki Walakira? Nze mbimanyi. So opeemu ku ndongo awo mpaka omubali. Mu kitundu kino mu kyalo kyaffe kino Kamugombwa ekitundu nga nze ndina abakyalo w'e Kamugombwa naye tusanyusa nnyo okubalaba tusanyukidde ddala tutuule entende oba bukya buke oba buziba buzibe weeya neebaza Mukama ng'essaala weetambudde Walakira okutuukako awo. Olunaku lumu Walakira oyo yajjako ewange nga bimusobedde ne mugamba Walakira kola ki? Guma nze ndi musajja w'NRM gye seegaana naye ku mukolo guno mmanyi ab'NRM tuli baki? Lwakwekaza naye wano weetuli naye ng'omusajja tukola ki? N'olwekyo nze ndi ku ddaala ddene mu kibiina kya NRM naye omusajja oyo tuwangadde naye ebbanga ddene. Walakira tabbanga ku nkoko ya muntu wadde. Walakira ye musajja akwata empola ekyama ky'omuntu n'akutuuza ne bweba poliisi ekutudde Walakira banja abavubuka banonye ku ki? Nze nompeera mu maaso gammwe ne Mr. Walakira nga wooli. Walakira omanyi tulina essomero eryo twasomako naawe. Mu ssomero eryo nali head boy nga pade yali class monitor. Waliko Saara wa wano
n'omwami akuyimiridde ku mugongo sebo twakoze olukiiko okufaana obutanyagwa bafutusa ojo olina bangi na buli alowooza okuleeta effujjo mu kalulu ka Walakira amazima tuli bangi ate tuwera ate tulina lo naki mukitegedde bannange n'olwekyo mbasaba mwenna bwe tubaffe tuvuddeyo ne tujja wano okuwagira Walakira abantu b'esseeta buli omu wali awanike ku mukono Walakira alabe ab'esseeta seeta bweya ng'omuluka sebo n'abalala gye bali esseeta eri Katale erukalu lugo wonna abantu bagamba Walakira ki kati abantu b'ekitimba mmwe bakyalina abantu bemukkiriza nga Katonda ne mutya okwatula n'okwewaayo ffe tuba tugambye nti Walakira agende mmwe baani abagamba mutajja kgenda n'olwekyo Walakira ffe tumanya agenda kubaawo agenda kulinnya ku ntebe ebbanga lyonna nga tuli mabega we n'olwekyo Walakira ssebo eno entanda gitegeere tukyakuwa ebisanja byonna by'oyagala ekirala tujja kikola ki ffenna tuli bannabyabufuzi naye tukyalemeddwa okutuukako mu haafu n'olwekyo tusaba oyongere otutendeka naye saba woliba ogooye nange onkwate ku mukono ofuuke ssentebe w'eggombolola n'ebigambo ebyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ne tugamba ekisanja kino kyonna kya mwami Walakira ewatali kumutatanganya era mu ttiimu ssebo mukulu Walakira mukama wange Badru mwali mu ttiimu yo era ekyetaagisa kyonna oba ssente oba kubiyiwa mubiri wali oba kamubazi n'olwekyo basebo ne banyabo njagala obakakasa ti byonna bye muwulira ffe twabiwulira dda muwulira abasajja aboogera ebigambo ebyo twabawulira ki n'olwekyo basebo ne banyabo mukkirize kati essaawa zino bibabuza embiibya era nange tuyise abasajja benkwese ne tugamba abasajja balagawa n'olwekyo mukkirize mwami Walakira ono kino nkyogereko mukulu Walakira ono ennyumba ye eyiwe eludda zonna mu mbeera zonna era wano tusaba buli ali wano yenna alina obuyambi bwonna oba omubiri gwonna agwire omwami Walakira kubanga tusula batumanyi bwetulya batumanyi bwetukola ki bwetutambula ebintu byaffe byonna Walakira abikola ki Yes, erinnya nze Walakira Yunusu nzize wano tumaze okwewandiisa ku kifo eky'obwa ssentebe bw'eggombolola ya Kalamba nate era okwewandiisa kuwedde bulungi nnyo n'empapula zange zonna tuzifunye ekyo kyo kiwedde naye nga nsuubiza bannakalamba nate okunzizaako ekisanja kino ekyokubiri bye mbadde sinnamaliriza mbyongera okubimaliriza okugeza nga amazzi era amazzi gatambula mu ggombolola yaffe ya Kalamba n'okwongera okusitula ku byenjigiriza ebyobulamu byaffe naddala ng'eddwaliro lyaffe erya Kitimba okulyongerako ekikomera ekyo ne geeti tennaba kuggwa bulungi n'enguudo zaffe naddala enguudo zaffe eza Kalamba tuzongeremu we tubadde tutannamaliriza era mbasuubiza bannakalamba nti tukyaliwo wetuli mu bwerufu nga bwe tutambudde eggombolola yaffe eno emyaka 5 egiwedde independenti naye ndi wamu n'enteekateeka zonna eza gavumenti ezitambula naddala PDM emyoga byonna byonna era nkubiriza abantu beenyigire mu pulogulaamu ezo zonna eza gavumenti kubanga independenti obeera okola emirimu gyonna nga teri kikutangira. Nze Simba Ibrahim Katerega nze district councillor akyaliko akiikirira Kalamba sub county. Ngaffe abantu abamu beebuuza lwaki Walakira ze independent ekintu kiri kimu nti abantu tebategeera bulungi wakati wa people power. Abantu bategeera people card tebategeera people power. People power kitegeeza maanyi g'abantu. Walakira Yunusu amaanyi g'abantu agalina wansi ku ground era abantu be baamuleese. N'olwekyo obutafuna Walakira kutamuwa kaadi
ffe abantu twabadde bamativu na kugaba kaadi neyagiweebwa kati ne basalawo abantu ne bagaa nti walakira UNIS gwe tuliko amaanyi gaffe gwe tugatadde n'olwekyo ensonga lwaki twalize kubanga people power kitegeeza maanyi g'abantu. Tugenda kutandikira we twakoma tubeebaza olw'obuwagizi bwonna obw'emyaka 5 bwe bumpadde nga ssentebe ate era mbasaba tweyongera amaanyi ate enguudo weeweera wuuyo atandise. Mwebale nnyo mwebalire ddala tugenda mu Jjuma essaawa leero Lwakutaano ejjuma yatuuse dda tugenda kusaala oluva mu Jjuma kigenda kuggwera Kamugombwa ku kitebe ky'eggombolola. Mwebale nnyo mwebalire ddala twambuka Ibeka ssentebe w'Erusiwano wezetwala omukulu Warakira ono neesiimye nnyo okubeera nga yavuddeyo newankubadde kaadi teyamuweebwa n'abeera nga ate abantu bamwagala kubanga tukoledde ekitagambika. Bantu bangi batuuka mu bifo ne beeraga ne basosola. Warakira kyatayina. Warakira abadde omuntu omusajja awuliriza ne banne bonna nga bamuwa ku magezi n'agawulira so nga ate abakulembeze abamu babeera mu mbeera eyo nga tebaagala kintu kyonna kyonna kimugambwako kuba yatuuka. Naye Warakira yeetootowaza era mu bantu kyoboolaba nti bamwagala n'essaawa zino ali ku maanyi g'abantu. PDM amuyingiddemu bulungi nnyo ate era n'abeera nga enkola za gavumenti zonna newankubadde yali ku kaadi nga ya Nuupu naye ffe ekituleese olwali nze siri wa Nuupu naye ndi omusajja w'NRM naye nayagadde omusajja ono olw'ekuba nti atuukiriza embeera ya gavumenti yonna ebezze n'atagamba nti ate gavumenti eno oba eri. N'olwekyo tusaba Katonda ow'ekisa ekingi atukwateko emiziziko gyonna egibadde gikutte Warakira gyonna gimute asobole okumaliriza byonna kuba enguudo azikoze amazzi agaleese abaana bonna abatasoma bonna yabakolamu omulimu n'agenda nga buli nju ku nju. Kale n'olwekyo omuntu oyo mulaba nti ajja tugasa mu maaso okushamba.